bana mwe mulaba omubbi omulaba awo nno nga ayagala kugenda wa neighbor wange mumulabaye fesi mugirabye kati awo najja ewaffe huyo neyeefuula nti ayitawo kumbe ffe tuli mumukwata omubbi kyanaku nnyo nti olwaleero makya ga leero ssaawa nga 4 omusirikale waffe ng'atambuliza emirimu gye mu kkomera ery'ekiboga nga namba 354 Wodanguyo Moses yakubye ebyasi abamukulira okukakananga basatu ne bafiirawo. Mubadde abamu bafudde mulimu Assistant Superintendent of Prisons Hope Catherine abadde mumyuka wa OC ne mubeeramu Principal Officer 1 Akisuri Bright abadde namba ya 3 mpozi n'omukyala wa OC gwe bayita Ayebare Sara. Amangu ago lwamaze okubakuba amasasi era yadduse n'emmundu n'agisuula ng'amaze okutambula mu akabanga era poliisi yayitiddwa nejja bukubirire kati wenjogerera ebitongole ebikuumaddembe bikwatidde wamu biri kuwenja omulabo ono eyakubye banne amasasi. Yadde emmundu yagireseewo kuno kulabula eri abantu nti anaaba amulabyeko balina amawulire ayanguwe mangu ategeeze poliisi kubanga omusajja oyo waabulabe era tukyamunoonyereza. Tujja kusaba omukama emyoyo gy'abagenzi agiramuze ekisa. Uganda Police ekakasizza okukwatibwa kw'abantu 3 ogatteko ne piki ku bulumbaganyi obabaddewo mu Kisenyi. Katungulu beera nkusezeko waliwo video yabadde etambula omwami ono yabadde mu Kisenyi ku Gwanda Mall nga wesse ensawo ye atambula abasajja bamusazzeeko nga bayina ejjambiya bakutte ebikuba omusajja ne bamukuba ne bamuggyako neki n'ensawo ye. Kati nno poliisi 3 bakutte nekwata ne zibooda. Ddala kituufu mu Kampala tuli safe. Mukama atusaasire. Omusajja yawaasa omusajja ejjambiya. Poliisi bakutte. Yesterday, a video circulated on several social media platforms showing criminals attacking an individual who was carrying a bag and stealing it. The same video also shows them using machetes to attack other people. The incident occurred on one of the around one of the malls in the Kisenyi area of Kampala City. We responded and apprehended the 3 suspects. We also managed to impound the 3 motorcycles believed to have been used in the offense. We would like also to notify you that we are pursuing more suspects. 2 have been identified and we shall proceed and arrest them. Further details will be provided in due course. Ebyaddala bw'oba olowooza oggalawo ennyumba yo owuliriza bulungi. Bw'omanyi bw'osibawo ennyumba yo kufulu oba bizinesi yo oba edduuka lyo gy'okolera wuliriza bulungi. Abavubuka b'olaba babakwatidde Nansana Ganda bayise mu siiringi azini siiringi ne bagwa wansi mu dduuka ne babba ebintu ne ssente. Kigambibwa nti abavubuka wano poliisi y'e Nansana yabakutte era kati saazi nobawangalira ku poliisi okusobola okubeera nga bayamba ku poliisi okunoonyereza. Bayita waggulu ku bbaati ne balisala ne makansi ne bagwa mu siiringi ne bagisima ne baka n'abaana balina tekiniki. Allahumma swali. He found him. He was found
using a phone while on duty, which is prohibited by the rules and regulations, and that's how the argument ensued with his supervisors. And as the argument ensued, he cocked the gun, then he started firing. So, but the details are going to emerge when the team that has gone on the ground gets the facts of what happened. But he was okay, man. Well, that's what we think. That's what we think, but we are not sure. So if we can even get lucky and he's apprehended, maybe the medical examination would explain. Because how do you wake up to kill people anyhow like that? Yeah. Just a disagreement on the phone shouldn't be enough to cause to make somebody fire, unless there are other underlying factors, either the mental health or maybe they could have had some disagreement. But then the question is, the people he was shot at are not connected. The deputy is a woman, the third in command is a man, the wife to the OC who is not in a direct administration. So you see, there is something bigger that needs to be found out. See, like you have been seeing the stories going on everywhere, I think we all need to be subjected to psychiatric tests at a regular interval. And that's why part of we expect recommendations from the team that has gone down to inspect, to get investigate and find out exactly what the problem is. So if it is an administrative problem, then it can be sorted. But if it's a psychological problem, then it means much more. Because you see, the job we do is not an easy job. That one is a fact. And but we hope to get to the bottom of this problem. And finally, for me, we have psychosocial workers who not only help prisoners but also staff. So we have some interval counseling here and there. But of course, in systems, there are individuals who come up and do these things. For example, like this shooting of Spirias is the first that I have had since I joined the prisons. Aka video ka trending nze kyemmanya basinga obungi wano mwakalabye just nze nvoddeyo kakubaganyako birowoozo nakoogerako newankubadde nga kali nnyinza okubanziza ereeti mukko if not mistaken nako ndowooza nga bbiri emabegako wali eri ka video kano like 2 days back weka trending ennyo abasajja baasalako omusajja eyali abagalidde ensawo in broad daylight misana ttuku ng'omusajja abagalidde ensawo ne bamusalako bali bwe mbasalabidde basatu 3 in number ne bateekawo embeera elumba omusajja ono mu ngeri y'okugamba nti ensawo gy'olina ku mugongo tugyagala like it or not tugenda kugitwala mu bulungi oba ku kifuba tugenda gitwala ensawo eyo mu broad daylight abasajja ne bajjayo amajambiya okulaga nti ekyamazima bali serious ensawo bagyagala kyasinza kakasa kyekyokuba nti era nali agadde kwebuuza kibuuzo nti abasajja bano wakati mu kugoberera omusajja ono bamusiŋŋaana mu kkubo ne bamufunamu interest mu ngeri y'okulowoolereza nti kati ensawo gyakutte okusinziira ku ngeri gye tupimapimamuko obuzito ateekeddwa okubanga obuzito buli mu nsawo mwe yeetisse ssente oba kale ekintu kyonna ekyomuwenda asobola okuba nga yali yeetisse golodi tomanya nze sinne bakola nnyo okunoonyereza kumanya ki ekituufu ekyali mu nsawo naye omusajja no bamugwako bugwe nti baali batambula ne bamugwako kyo kibinja kibeerawo nga kigamba nti tulina gwe tuswamye bwe tumulaba nga tumweraliikiriddemu bakale bwe tumulaba ne tumusuubirizamu okubamu ne ssente oyo nga tuzimuggyako oba si kyo omusajja ono baava gye baava nga bamugoberera era nga kyansi ey'okumuggyako ekisawo kino baagifuniraawo ebyo byonna bibuuza ebindi ku mutima neebuuza nti bajje batya batuuke ku nzikiriziganya ey'okugamba nti kati tumusalireko wano ye yajja ng'ava gy'avudde ne bateekawo emberega ntya ono tumwekengedde oba ono tumaze okumupimapima ateekeddwa okuba nga ssente azirina oba bajja bamugoberera ne bamanya nti kati oluvannyuma lw'okuba nti tumugoberedde wano kyansi y'okumuggyako ssente zino tugifunidde wano leka tuzimuggyeko zezimu kuziyinza okubeera kweshoni yange naye nga waliwo ekisanja President Museveni byonna nno bino ebigenda mu maaso newankubadde ng'eggwanga Uganda lirimu abasirikale lirimu abakuumaddembe tufundikira tubivunanya President Museveni olw'ensonga nti yowe nkomeredde waggulu era nga yateekeddwa tuteekawo embeera eraba nti eggwanga Uganda liri safe waliwo ekisanja ekimu we baatugambira nti we are securing the future nebuuza kibuuzo is this the future that we are securing or is this the future that we secured kubanga ekisanja kyo kyayitawo dda insecurity efuusa insecurity mu ggwanga Uganda
insecurity efuusa insecurity ekyamazima abantu batandise okutambula nga batambulira wakati mu bweraliikirivu omwezi guno gokka gwe tukyalimu gufumbekedde abantu ab'enjawulo abafundikidde nga bavudde embulambu ensi buno naye ng'ekibajja mbulambu ensi buno ekyamazima buntu butonotono wabulanga bava mbulambu ensi buno nakuttibwa nti gundi yattiddwa scenarios muziwuliddeko ziringa 6 bwe mbaserabidde guno omwezi gwokka twebuuza kibuuzo nti omwaka gunaggwerako tunaba tuli luddawa era gavumenti ekoze oba egenda kukola etya okubanga kino ekintu bakisalira amagezi olw'ensonga nti abantu banomalizinze ekintu ky'okutta bannabo oba okubatugumbula omuntu nakulowooleza bulowooleza nti kati gwe sente oteekeddwa okubanga oziina najja nakusaako ejjambi yampa sente singa akukwata bubi oba singa abanga yakulowoolereza bubi ekyamazima aba akusoba omaze okufa ng'ensawo gye yasuubidde nti mulimu sente agenda ojjukujjako nga temuli sente wala aba amaze okukutta kubanga oba amaze okumulaba aba amaze okukutemako omutwe wali insecurity efuusa insecurity tetumanyi kigenda kubeera kita wakati mu bbanga lye tugendamuko wakati mu maaso awo simanyi naye ng'abantu bali bubi ate nga mu kubeera obubi kwabwe kitandise nga abasuubuzi naddala mu Kampala wano kitandise nga abatembeeyi ababoodabooda obalyawo n'abatakisi tebannabagambibwa nti bagobe bulambalamba ku nguudo babadde bakyaliko kati kino kibaddewo ekiri obudde buno kakati bagobeddwa ku nguudo ebbula ly'emirimu erigenda okufumbekera bannayuganda oba bannakampala terigenda kufundikira nga libatandinze intu abatemu ab'amaanyi ennyo twongere okufuna scenarios bwe zitinga mpitivu nnyo abantu nga batta bannaabwe simanyi naye ng'embeera weri si nnungi bibadde biwulirwa budde bwa kiro kati obudde buno byalabiddwako n'obudde obw'emisana nga ne kamera weeziri ziraba in broad daylight abantu ne batafaayo kugamba nti obudde bwa misana ne batafaayo kugamba nti singa abantu bano bwe tugamba nti tugenda kuttamu omuntu oba kale tuzingizza omuntu gundi tumuggyeko sente singa abantu abeetooloddeawo kubanga babadde nga bali mu katale oli n'atalowooza nti singa abantu abeetooloddeawo batuzingiza ne bagamba nti kati tubafunye tubakutte naye obudde buli muntu alaba nti balina amajambiya ekyamazima nga dduka misinde ng'abeetegula bweteguzi yembeera mwe tuli mu ggwanga Uganda obudde buno abantu buli omu ali ku bwerinde buli muntu atuuse okweraliikirira munne omuntu watuukira okutambula n'amajambiya obudde obw'emisana ttuku obudde obw'emisana ne batambula n'amajambiya ng'ensi eraba bweti ndi wano okutegeeza nti abantu babeera ebyokutya babivaako dda kye bayita okubeera gumite oba ekyo kye bayita okuba mitima gyakaluba olw'ensonga nti nze eno lo sigirabangako misana ttuku kitegeeza nti obeera ne kyaliwawo naye ng'atambula n'ejjambiya mu mpale bannange kino kyeraliikiriza bibadde birabwa budde bwa kiro ng'ekyamazima tubiwulira budde bwa kiro nti batambulira ku booda balina amajambiya bakwekiika kati obudde buno batambula n'emisana batambula kitegeeza ab'ekiro tebali safe nnono agamba nti ngenda kunnyuka ng'obudde bukyali naye tali safe bwe babanga n'ab'emisana babalumba tewali muntu ayinza kujjawo jambiya n'oŋŋamba nti waliwo omulala agenda omwekiika mu maaso teri muntu asobola kujjawo jambiya n'oŋŋamba nti waliwo agenda omwekiika mu maaso nti ateekawo embeera emwaŋŋanga lwaki ojjiddewo munne jambiya taliiwo kujjako nga totegeera butegeezi naye omuntu yenna alina amagezi ak'obuntu kakikinga in n'ogamba singa bagintema n'ofundikira nga newankubadde obadde oyagala nnyo okutaasa totaasizza kitegeeza nti ono gwe babeera balumbye singa aba ateekawo embeera eremera ensawo ye aba agenda kufuuka bulere baba bagenda mutemaatema ng'ensi era babamale badduke bagende tutandise okutya bannaffe be tuwangaaliramu ekyamazima ensi obudde buno ekyuse Pulezidenti Museveni yakawangula akalulu okutwongera okutufuga emyaka emirala 5 kyokka laba bye tutandikiddemu labayo ebintu bye tutandikiddemu anyway sijja kusukkawo ne bagamba dda nti wano e Kampala tugatta mboozi